First of all, the credit njagala okumuwa, njagala okumwebaza olw'omukisa gwagenda awa. Omanyi abaana abamu bagenzi bakyuka. Bobi Young wa myaka 3 emega si Bobi Young wa kati. Obulamu bukyuse, focus, engeri gy'alabamu ensi, balinnye ku nnyonyi, omanyi balinnye ku nnyonyi, batambuddeko, basosietinzeko n'abantu. Kati bwe badde agenda e Boston, yatutte ono omwana gwe baakuba, yani? Munnamawulire. Ashraf. Era n'abagamba awoze mufu muzifu Ashraf, njagala bamwongere bamutwale bamwetegereze. So nalabye nga gundi nnungi nnyo. Gundi nnungi nnyo eyo, kubanga abaana abo okukyuka tebeetaaga ssente, wadde nga abantu balowooza nti omuntu agenda mu ssente alina kugabana n'abantu ssente, naye omuntu oyo alina balaga eri abalina ssente, nabo basobole okukola ezaabwe. Ekyokubiri, omuntu bw'otamuwa ssente n'omulaga wali ssente, Ekyobugagga avaluinga ekisinga. ssente ezo z'aba akoze eki, z'aba akoze. So nze nakyagadde nnyo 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 nnyo. The turn up was good, very very good. Era yayimbye bulungi, naye ninamu akantu kendowooza nga nze kesaayagadde, naawe ojja kumpa opinion, kesandya kendowooza nti maybe bakakyukemu. Omanyi tulina Bobi Wine omuyimbi, naye tulina Kyagulanyi presidential candidate. Abantu abo balina kusisinkanirayo, balina kukkiriziganya ku biki. Kyagulanyi omuyimbi, Bobi Wine omuyimbi asobola okukwata omuzindalo n'agenda ku stage n'adiisinga buli omu mu ngeri yonna gy'ayagadde, because that is music. Naye ate Robert Kyagulanyi Ssentamu alina limitations. So there's lyrics ezabadde mu nnyimba ezimu zendowooza nti ze zaayiseewo, naddala for Kyagulanyi omuyi politician. Ate kati bansinkinga mu ngeri yonna yonna, tukkirize, tokyasobola baawula. Kakati weba tusobola baawula, kati nze ndowooza Kyagulanyi munnabyabufuzi mugezi nnyo okusinga ku Bobi Wine omuyimbi. So Kyagulanyi alina okukoma ku Bobi Wine n'amanya nti statement eno ngo alabibwako. Tuli mu lutalo lwa Computer Misuse Act, engeri abantu gye bakozesaamu ebigambo, engeri gye bavumamu abantu ne gye bakola ki. I think we can do politics ne tureasoninga abantu ne tusigala nga tuli bagezi, naye nga tetubavumye, wadde nga nabo baali batuvumyeko, kubanga oli wa Olutalo teruggwa, omuliro tegumalawo omuliro. Oli bwanvuma nange ne muvuma, tuba tufa twenkanyizza obwongo. Tewabaawo njawulo. Ekitufuula ab'enjawulo, nze muddiza ntya? So nze kyekyokka kyendabamu awo. Engeri gye tusobola okukwata Kyagulanyi munnabyabufuzi, kubanga yasinkinga ne Bobi Wine, tusobole okufuna performance etulekayo mu kitiibwa kya presidential candidate. Kuba era Kyagulanyi Robert aba asinga Bobi Wine amaanyi. Kubanga ate kino kyetukola bali, kyetukola bali kye baagala. Ogamba nti akakati oyo muyimbi agamba ki, omudongo agamba ki? Nze bwe ndowooza, naye nga performance yadde ennungi. Olabika nga tampenda buli kyoyenda kyenjikuwaga munonenda. One day you say you are on the Kanya, another day you say you are my monkey. One day you say you are on the Paraka, another day you say you are my you. Anya de pingo itire mochunya olinganga taini. Naye nga cha singana. Nandibadde naludde amasavu. Wulira. Full Figure yanjawa, naye mu matotonda oyo yanyamba. Ne Kusasira yanjawa, Kusasira okunkyawa, naye yanyamba. Ne Mayinja yantunda kyali wange amazima. N'abalala mubamanyi. Nowekawempe yantunda. Nowerwengo yantunda, naye nga mazima era mmwe mwanyamba. Singa mwali temwantunda, sandisobodde kulaba misota na ne wankyawa, naye nga mazima ddala banyamba. Okay, wulira, ndiddamu oku Olaba mu politics wali abantu gomanya nti oyo tanjagala, n'omulekawo awo. Nembulamu obwa bulijjo. Eh, Actually we had, twalidde twogera ku kino ekintu eggulo, nze ne bakwano bange. Like omanyi omwe mufiirwa, emboozi zijja nnyingi, so twabadde twogerako how life can just change mu just snap of a finger, buli kimu nekiggwawo. Twabadde tutunulira ebyobugagga bya bosi waffe, emaali gyakoledde ebbanga ddene. Kati ne tudde eno ku side engeri gye tulina ogavaningamu obulamu, ne tugamba, sebo, waliwo omuntu gwe twaweddeko example. Ne tugamba buli omu namwogerako ti gundi yankola kino, gundi yankola kino. Kati omukwano gwaffe omu n'agamba, naye nze ngenda mu confronting. Naye tumugamba, no, it's not worth it. Sometimes omanya because ono yatulira bameka ku nsi kuno, omanya nti semo yakola kino, kasita tekinnemesa kugenda mu maaso, tekinnemesa kulya, n'okireka ng'ate okimanyi ku mutima, and life goes on. Kuba Saimo bw'anaakola n'omwatulira, n'oli n'akola ekintu n'omwatulira, n'oli obulamu bugenda Ate kukalubiriza buli ggwe. Bw'oyatulira omuntu oba omuwadde omukisa. Kumanyi kati abantu omanyi ekigambo kuno kukula, abantu bakiraba nga ekyokuzannya. Naye waliwo omuntu ng'ali proud, nze ndi musajja mukulu, siggwandiisa. Kati ng'ayagala okuprovinga obukulu bwe. Kati omuntu gweyatulidde ayagala okuprovinga obukulu bwe, n'asigalayo n'awaganyalirayo. Oba okitegeera? Naye so ebisinga osobola okumanya nti nno akati Haffy kino akikola n'omwesonyiwa, bw'atuuka eyo n'akizuula nti kyakola kibi, then n'akomawo. Era betutera okugamba nti oyo nno tamanyi, naye nga yakyuka. Yakiraba, personal experience yamukyusa. Olutambula olutambula mu ba celebrities. Hey, what's up? Now come back, see it.